أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول قبل كل أول، والآخر بعد كل آخر، والدائم بلا زوال، والقائم على كل شيء بغير انتقال، والخالق خلقه من غير أصل ولا مثال، هو الفرد الواحد من غير عدد، وهو الباقي بعد كل أحد. إلى غير نهاية ولا أمد، له الكبرياء والعظمة والبهاء والعزة والسلطان والقدرة، تعالى عن أن يكون له شريك في سلطانه أو في وحدانيته نديد، أو في تدبيره معين أو ظهير، أو أن يكون له ولد أو صاحبة أو كفؤ أحد، لا تحيط به الأوهام ولا تحويه الأقطار ولا تدركه الأبصار، وهو يدرك الأبصار، وهو اللطيف الخبير. أحمده على آلائه وأشكره على نعمائه حمدا، من أفرده بالحمد وشكر، من رجا بالشكر منه المزيد. وأستهديه من القول والعمل لما يقربني منه ويرضيه، لما يقربني منه ويرضيه، وأؤمن به إيمانا مخلص له التوحيد ومفرد له التمجيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده النجيب ورسوله الأمين، اصطفاه لرسالته وابتعثه بوحيه داعيا خلقه إلى عبادته، فصدع بأمره وجاهد في سبيله ونصح لأمته وعبده حتى أتاه اليقين من عنده، غير مقصر في بلاغ ولا وان في جهاد. صلى الله عليه أفضل الصلاة وأزكاها وسلم، وبعد. عباد الله، قال صلى الله عليه وسلم في حديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي
وقال حديث حسن صحيح. أما بعد baganda bange ab'ebitiibwa, oluvannyuma lw'okutenda ow'ekitiibwa omulezi waffe Allah n'okusaba asse ebyengera n'emirembe eri omubaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, tugenze dayirekiti ku hadithi yaffe, hadithi esembayo. Hadithi yaffe esembayo nga hadithi ya 41. Hadithi ejiba ku Anas, an Anas ibn Maliki radiyallahu anhu qala. Hadithi ngejiba ku Anas mutabani wa Maliki, okusima kwa Allah kubere jali ya gamba. Sami'tu, nawulira Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, omubaka w'ekitiibwa Allah ebyengera n'emirembe bibeere ku yenga agamba, qala Allahu ta'ala, agamba nti yagamba w'ekitiibwa Allah, yabna adama, owange ggwe omwana adamu, mutabani wa adamu, innaka ma da'awtani wa rajawtani, agamba nti ggwe mwana adamu ggwe tosobola kunsaba wadde okudda gye ndi n'okusuubira okuva gye ndi, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, okuggyako nga nja kukusonyiwa ebyo byonna ebisobyo bye wakola era nga wabisobyanze, wala ubali era nga sifuddeeyo. Yabna adama, owange ggwe mwana adamu, law balagat dhunubuka anana sama, singa amazambi go genkanankana amaaso go gye gakoma okutunula waggulu ku ggulu, amazambi go genkanankana okuva ku nsi okutuuka amaaso go gye gasobola okukoma ku ggulu waggulu. Thumma staghfartani, oluvannyuma n'onsaba nkusonyiwe, ghafarutu laka, nkusonyiwa. Yabna adam, wange ggwe omwana adamu, wange ggwe mutabani wa adamu, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, innaka law ataitani, singa oba onzijidde, biqurabi al-ardi khataya, ng'olina amazambi agenkanankana eggulu n'ensi, oba agenkanankana okuva ku nsi okutuuka ku ggulu. Thumma laqitani, n'osisinkana, la tushiriku bi shay'a, nga tewangattako kintu kyonna, la ataituka biqurabiha maghfira, nandi kujjidde era nja kujjira era nkujjira n'ebirungi ebyenkanankana, ebisonyiwo ebyenkanankana okuva ku nsi mpaka ku ggulu. Hadithi eno hadithi kudusi, hadithi bigambo byawakitiibwa Allah yabyogera. Owekitiibwa Allah yagamba ng'akuwula omwana adamu, n'amugamba yabuna adama, wange ggwe omwana adamu, innaka ma da'awtani, ekigambo ma da'awtani mu lulimi oluwarabu
tugamba mi mweno ma ya kalombo lombo. Ya kalombo lombo. Ekikolwa kya kalombo lombo kye kizza oluvannyuma lwa kalombo lombo. Kye kigamba nti daa oba daawutani ma daawutani. Tosobola kunsaba. Oba singa oba onsabye akalombolombo kano, singa oba onsabye waraja utani n'oba n'okusuubira okuva gye ndi. Ntegereka bulungi muganda wange, tulina kye tuyita ansa oba okwanukula kwa kalombolombo kali. Allah agamba nti ghafarutu laka. Okwe kwanukula kwa kalombolombo okugamba nti nkusonyiwa. Tegese bulungi. Oba osobola okugamba olya bulungi muganda wange n'ogamba nti nno mu lulimi olwaffe ng'oyogera so si mu bigambo bya Allah n'ogamba yabuna adama innaka mahma daawutani mahma daawutani. Mu kifo kyamma ebigambo ebyo byonna bituufu ne tebabiteeka mu bigambo ebiwakitibwa Allah ne mu Luwarabu osobola okyogera. Naam, ekigambo daawutani kyetegeeza kiri mu dduwa oba tuba tutambudde nga tugenze mu dduwa. Ekigambo adduaau, edduwa eno erimu emiteeko ebiri. Duaau mas'ala, edduwa ey'okusaba. Wa duaau ibaada, n'edduwa eya ibaada. Edduwa eya mas'ala kwe kugamba nti ya rabbi ighfirli, kwe kusaba Allah okusonyiwa, kwe kusaba Allah okuwa, kwe kusaba Allah okukyusiza mu mbeera, kwe kusaba Allah okuteerawo ekyo ky'obadde twesuubira, kwe kusaba Allah okukumalira. Wa duaau l ibaada an tusalliya illah, edduwa eno ya ibaada kwe kubeera ng'omwanadamu asaala ku lw'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Obujulizi obutulaga nti edduwa ibaada ow'ekitiibwa Allah yatutegeeza mu suratu Ghafir aya ya nkaaga n'agamba wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, n'agamba omulezi wammwe ud'uuni astajib lakum, munsabe njabbaanukula era nja kwanukula omulanga gwammwe. Allah kyava agamba inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sheikh Muqaddi Wafi Ibn Uthaymini radiyallahu anhu yagamba nti fasummiya adduaau ibaada, olwa aya eno edduwa n'ebeera nga yayitibwa kusinza. Abo bonna abaneekuluntaliza mu kubeera nga bansinza sayadkhuluna jahannama dakhirin, nja kubayingiza omuliro jahannam. Na bwe kityo muganda wange wenna mpuliriza obujulizi obukakasa udduuni munsabe an ibadati, kati daawa ezze mu kiseera kyekimu nemu aya yeemu n'ekigambo ibaada
ikintu kitegeeza nti Allah agambye uduuni munsabe, n'agamba nti nno inna allaziina yastakbiruuna an ibadati badala an dacawati. Allah n'atagamba dacawati wabula yagamba ibadati, n'atutegeeza nti nno adduaau okusaba ibada. Hadithi entuufu, omubaka sallallahu alayhi wasallam yagamba anna adduaau huwa alibada. Eyo nno hadithi eri zaahiru nnyo era etegeerekeka. Olw'ensonga omusabi yenna mutadhallil lillahi munkasira lahu, agonderi Allah n'amwemenyera kw'ebyo byamusaba kuba akimanyi nti yasinga okuba omwetaavu, kubanga kad arifa kadru nafsihi, ategedde ekitimwagwa. Omanyi kirungi nnyo buli omu okumanya w'okoma. Obuzibu tulina naawe n'abasigadde buli omu kubeera nti akakasa nti yasinga munne eddaala, n'osanga atamanyi ng'asinga ayagala abe nga yasinga amanyi eddaala, n'amanyi ayagala asinga amusinga okumanya eddaala. Naye buli muntu manya wawookoma, oba ntegeerekeka? Kati omuganda waffe ono yenna asaba Allah ye aba amaze okutegeera nti nze ng'amazima wano wenkoma, oli ye Allah wange. Yatadhallal wa yankasir, yekkakkanya n'agonda n'abeera ng'obulongo bwe na buli kimu kyonna atunuzza eri Allah, era ng'akimanyi nti nno wa annahu la yamuliku laha nafa'an wala darra, ye yennyini teyeyinaako buyinza kwetuusaako mugaso oba kwetuusaako buzibu okuggyako ekyo Allah kyaba yagadde. Abantegereka bulungi? Nawe kityo kyajja kitya okubeera nti edduwa eno ibaada, oba kyajja kitya okubeera nga ibaada dduwa? Olw'ensonga omuntu ono asaba oba asinza omulezi we Allah amukoowoola n'olulimi lwe mu mbeera eyo. Bw'obuuza omuntu asaala n'omubuuza lwaki osaala, ajja kugamba nti aruju thawaba Allah, noonya kubeera nga Allah mpa empeera. Ithan na bwe kityo fahuwa daai bilisaani lhaali wa alaihi fayakun kauluhu ma daautani. Nabwe kiti ekigambo ky'oweekitiibwa Allah ma daautani warajautani, ekigambo ekyo kiyategeeza Allah n'agamba nti tosobola oba bw'obeera ng'onsabye singa onsaba era n'obeera ng'ozze gye ndi n'osuubira okuba nti ofuna empeera gye ndi, kigambo ekyo kibuna okusaba oba kibuna du'aul ibada, kitwaliramu edduwa eno eyaffe gye twagamba ey'okusaala eya ibada n'edduwa ey'okusaba. Naye oweekitiibwa Allah bwe yali ayogera mu bigambo muno mu hadithi yagamba nti warajautani, yakomeka. Allah tiyagamba nti nno yabuni adama, owange ggwe mwana adamu ma daautani, bunaabeeranga onsabye oba singa oba onsabye ghafarutu laka. Allah ali asobola okuggyawo ekigambo warajautani,
yaleta kaidi, yaleta okukomeka ku bigambo bino, n'agamba nti warajautani. Okomeka kuno kutegeeza ki mu hadithi muno? Kubanga twesanga nga kaidi eno oba okukomeka kuno mu butuufu kwali kwetaagisa. Kwe kubeera ng'omwana Adamu obulamu bwe bwonna daiyan lillah ng'asaba Allah yekka, talinaayo mulala. Si kyokka, wabula ng'arajiyan ijabatihi, ayina okusuubira kwonna nti Allah agenda kubeera ng'amwanukula. Ekyo nno kye kireetera okuba nti nno kitutwala okulaba obulombolombo bw'okusaba nga bwe tujja obbulaba mu maaso eyo. Naye omwana Adamu okubeera nga antadu llaha biqalbi ghafirin fa anta baidi min al ijaba, omuntu n'osaba Allah naye ng'omutima gwo si bye guliko, wabula ggwe owulira nti nno Allah yagamba nti wakala duuni astajibi lakum ina alladhina yastakbiruna, kaina ogamba nti Allah yagamba babeekuluntaza kai saagala kwekuluntaza. Aa, wabula Allah kambe naye wainange kansebusai, naye n'osaba nga n'omutima gwo teguliyo, nga guli ku kkubo ddala, guli mugamba osaba kino naye omutima guli ku kirala, munnange agamba nti nno fa anta baid min al ijaba, gwe musiraamu munnange muganda wange ow'ekitiibwa, oli wala nnyo n'okwanukulwa ku ow'ekitiibwa Allah. Nawe kityo kigwanidde eri omwana Adamu okubeera nti asaba Allah mu kiseera kye kimu n'abeera nga waali era ng'ayina essuubi ery'okubeera nti nno Allah amwanukula. Hadithi eno bw'oba ogitunuulidde, ow'ekitiibwa Allah yawa ekitiibwa omwana Adamu. Allah n'atuuka n'okubeera ng'amuteera oba amusindikira khitaba, amutegeeza abako by'amugamba, n'amukoona n'amugamba yabuni Adama. Tukimanyi bulungi nti omwana Adamu Allah yamufaddala, yamusukkulumya ku bitonde bingi nnyo ku mu bitonde by'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kyava ategeeza mu suratu Isra'i aya ya 7, Allah yagamba atya, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, agamba nti twasitula omwana Adamu naweebwa ekitiibwa ekya waggulu ennyo. Allah agamba nti ne tumuteeka ku lubalama ne ku mazzi nga wonna asobola okwetaayizaawo, yaani akoze byonna ebimutuusaawo. Aye egitegeere bulungi, wahamalnaahum, Allah tiyatuteeka ku mazzi n'atusuulako. Allah yatuwa obwongo ne tukola amaato, ne tukola busukuta, ne tukola bwani, ne tukola biki, ne tuyita ku mazzi nga teri kitukoonako, ne tuyita mu bbanga teri kitukoonako, ne tuyita luddawa. Awakana leeta y'ekisolo kimu mu bisolo ebyazimba eryato. Allah agamba nti fil barri wal bahri, mu aya eno mulimu okuba nti Allah yakarama, yawa ekitiibwa omwana Adamu n'amuwa amagezi n'amuwa obusobozi okukola byonna ebimubeezaawo ku lukalu ne ku mayanja. Munnange Allah yazzaako warazaknaahum min attayibaati, warazaknaahum, Allah n'agabirira omwana Adamu ng'amuwa obusobozi bugenda ku nnyanja n'avuba n'ajjayo. Warazaknaahum min attayibaati, basobola okutambuza ebyamaguzi ne babijja eno ne babissa ku mazzi ne bigenda ne bituuka. Subhanallah,
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. الله ناتو سكون ميقبانجي نكوبينجي بتوندي بي الله بيابيرانغا توندا أولو سكون ميا كفولا بانج الدوين وبوبوجي تنولي دي أتي الدوين يني جيتو سبا سنغو ووسي سنكا نيومونتو Aino obulemu bwonna kakibeere ekisolo instead of okuvvoola n'okuvuma n'okukola ki. Nawe kityo owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwati watutegeeza. Tugenda kufunza tulabe nga tukoma wano insha Allah katono nnyo. Aye owekitiibwa Allah hadithi eno yennyini yagamba انت يا ابن ادم وانجي مانا دام بوي انك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا ابالي الله يا توكوتيرو نانا توكاكاساو توانغا توزدني توموسابا توموسابو كوسوني واني توموسابو كوتوا نايبو توانغا توينابي توكوزيبيون نا الله توكاكاسا انت يا توسونيويبيون نا byonna bye twakola olya bulungi era nga tafuddeeyo. Bw'otunuulira al maksudu bibuni adamu huna ekigendererwamu ky'omwana adamu wano al musilimu allazi ittabaa risaalata rasuuli allazi ursila ilayhi yoyonna abagoberedde obubaka bw'oyo eyamutumirwa. Singa oli aba agoberera obubaka bwa nnabbi Musa mu kiseera w'abeereddewo mu kiseera kye kaana munaadiyan bihatha nida Allah aba ategeeza ye. N'oyo agoberedde nnabbi Ibrahim n'agoberedde Nuhu n'agoberedde baani bannabbi bonna hatta wa Isa fi zamanihi kaana munaadiyan bihatha nida era w'obeera ng'ogoberedde omubaka oyo mu kiseera kye nga waali oba munnange oyanukudde omulango ogwo. Naye ate wa bacada bi'ithati muhammadi sallallahu alaihi wasallam oluvannyuma lw'okutumwa kwa muhammadi omuntu yenna agenda okufuna empeera eyo n'ekitiibwa ekyo huwa man ittaba al mustafa oyo yabagoberedde oyo Allah gwe yasukkulumya ani sallallahu alaihi wasallam era n'akakasa nti ye khatami risaala ye yasembayo okussa okujja n'obubaka era n'amukakasa nti nnabbi oyo nno munnanga bamaze okuyingira mu hadithi egamba nti nno yabna adama innaka ma dacautani warajautani. أخيرا وجتي الله سبحانه وتعالى وبيجامب بيبي ما بيبي ينني مستيتمنت ينني الله خبانا عندنا كسرني وبوه مسابي نوبا نكبر أنت وسوي أنت أجا كسرني وا إلى أجا كوا الله عمانتينو ma kana minka wala ubali ebyo nebya bikwetuumyeko nga sifuddeeyo. Allah hadithi embigambo ebyo mulimu amakulu ga ayi eno gye njagadde tusembyeyo. Allah yagamba mu suratu Zumar aya ya 5:3 n'agamba قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إلى آخر الآية.
Allah yagamba nti gamba abaddu bange abange mmwe abaddu bange allaziina asrafu ababeedibuuzeeko ala anfusihimu gye bali la taqanatu min rahmatillah, temukutukawo na kusuubira kusaasira kw'owekitiibwa Allah. Inna allaha yaghfiru dhunuba jamiica, owekitiibwa Allah asonyiwa amazambi gonna. Nabwe kityo omwana Adamu bw'abeera nga azinaba wasaaria ila tauba wadaa Allaha jalla waala n'asaba Allah amusonyiwe, bw'abeera nga akoze zambi n'amanya nti nkoze zambi n'adduka eri Allah amusonyiwe, asaba Allah an yaghfira lahu, Allah abeere nga amugyako ezambi eryo, wayarji ma inda Allahi, era n'asuubira okufuna ekyo ekiva eri Allah. Fainnahu yughfaru lahu, Allah amusonyiwa. Fainnahu yaghfiru lahu ala ma kana minhu min adhunubi mahma kanat bitauba. Nabwe kityo ne bwe gaba genkana edduniya nga genkana gatya Allah asonyiwa omwana Adam. Allah agambye yabna Adam, wange gwe omwana Adam, ma da'awtani warajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Eyi statement wale gye tukomyeko biidhinihi rahman, omulundi oguddako Allah tusaba atuwa obusobozi obweyongerayo insha allahu subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفر الله ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير.